Yes, ku Prejean Media TV tubagamba mwe bali kubanga muyingira 2022 mugumu yonaje musinzira abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Uganda, abali mu Oman, ensi yonna je mwetololera okubanga mwe kumide ku mukutu tubagamba mwe bali era tulasima na mwa ba subscribinga tubagamba mwe bali ku subscribinga na ye 2022 mugumu atandise na pressure Bili ya bili mugumu atandise na misinde. Ndoza video jiraba. Bakadama abenja ulo abali e Saudi Arabia. Chadachi bavudde mu mbeera. Bulijjo tubagamba. Nti abantu bano. Ennyindo ejinyigirize nnyo. Etuuka nevaamu omusaayi. Abaana bano bakoledde emyezi musanvu. Aho bonna bakadama bola bawo. Emyezi musanvu nga teri abasasula owulira kati time etuuse ne bava mu mbeera ne bagamba tugenda kwokya ebizimbe bino era bakolezeza ebipiira bakolezeza buli kimu bagenda kwokya buli kiramu era ndoozo olaba poliisi egezaako kuba amasasi naye be baagala okuba amasasi tebawulira amasasi tebakyagala mmanya Abaana bano bayita mu mbeera embi nabagamba waliwo abaana basiimuula floors n'asiimuula ekizimbe nga kya floors nga mukaaga naye ng'asiimuula buli room to an extent nti ne room ze batakozesa bano babosi baabwe bamadaamu bamanyi okujja mu room nga room tebagikozesa teri asulamu teri akola ki naye nga buli lunaku omukazi agikebera amekingesuwa nti ogisiimudde Kati abaana ngaabo bwe bavaayo ne beekalakaasa oyinza okuba nga atiristi obateerayo akabira ngamba owaayo kye bakoze gye kiri ekimala kikola ki ekimala kimala jjukira abantu abasinga naddala bannayuganda abali mu nsi z'abawalabu eyo bakimanyi nti abawalabu bano bamanyi otiisi bamanyi oyisa obubi abantu bamanyi oyisa obubi abannayuganda Chofola anti, ichikula nga chino, chibade chirudewo kubawo. Kubanga baba bakimanyi. Buli webana akola ensobi, nadala omuddugavu kasita okola ensobi mu bawalabu abo. Bakuta, bakuwa obutwa, ebintu bingi babikola. Naye olaba batuuse, ne beekyanga ne bava mu mbeera. Ne bagamba ekimala kimala bakadama bano bali mu kifo ekimanyiddwa nga Saudi Arabia Samasco awo we bali awo we beekalakaasiza awo olw'embeera egenda maaso mu bulamu bwabwe tusobola kumala myezi musanvu ng'omwana asiimuula omwana akola ki ennyumba nnene alengusa abaana bo buli kimu akikola n'oba nga tomusasula era we beekuŋŋaanyiza ne bagamba ekimala kimala tulina okurecoveringa ssente zaffe era ndowooza obalaba bakuta ebipiira batandise okukoleza buli kimu lwa nsonga baagala gavumenti naye eveeyo esobole okubaako engeri gy'enyigirizamu babosi baabwe bano basobola okubanga abawa ssente zaabwe abaana bayita mu mbeera embi abaana amenyeka emigongo abaana balwala ebirwadde ebitategeerekeka naye babosi tebaagala basasula ate usually bwe balaba ng'obulayo emyaka ebiri manya ng'obulayo ebbanga ttono okusobola okubanga omalayo contract yo abakulu bano baterewo abaana bano obutwa nga tebaagala kusasula naye ng'abadde bakozesa nga ndogoyi Chuvula anti abaana batuuse ne beekyawa ate kyajja nti bano ba agent offices zino boso olukwata centers wa agent casters wa agent olwo agent nakola ki n'alyoka akuwa ovuki bakadama abasinga sente zaabwe abamu tebatera zifuna abamu tebazifuna oba aba bazifuna ne baba nga bazitemye ng'afuna obusente butono Chofola abantu bavudde mu mbeera ne beekyanga era nga essaawa zino ebizimbe baagala bikumako muliro amasasi gavuga nga woogalaba naye ku bonna teri atya ssasi teri bakadama b'e Saudi Arabia bo batulaze omutima bo bakooye
abana bakoyi he tusa kola miezi musanvu he uno yingi de 2 mugumu omuntu tanakuwa sente zo he abamu chemanyi contract zaabwe zawedde nayo uba zawedde nako naye teri ya daka sente na kwa de jolisti yaba kadama abafudde omwako guwedde listi ngeri mba kadama banji abana abafa nenga naba mu tetumanyi oba sente zaabwe bali bazibawo ate nga naba mu bafa lwansonga bakama baabwe bano tebaagala bakola ki bakama baabwe bano tebaagalira ddala bawa sente zaabwe tebaagala bawa buyambi bakama baabwe bano bamuleka omwana n'ayita mu mbeera embi abamu babula n'ebisenge n'abaako muno bamuteekeyo mu kiyumba gy'asula ng'ovaayo kukola abamu babajjako n'amasimu kati abaana ng'abo ng'omala eri ebbanga lyonna tobasasudde abaana batuuse ne beekyanga abaana b'e Saudi Arabia puresha n'etabuka embeera n'etabuka bo baagala ekintu kimu babasasule emyezi gyabwe 7 ate olabye ekituuse Saudi Arabia kati olwo mu Omani kiyinza okwata Saudi gundi kata Jordani owulira Dubai wayi bana abakulu baganye otegeera nti omuddugavu naye muntu omuwalabu buli walaba omuddugavu alaba omukozi atalina makulu kale waliwo abalungi sijja gamba nti bonna naye majority esinga abawalabu bo babi abaana abakozesa ebintu ebitategeerekeka abaana abakozesa ebintu nga tebiriiyo naye omwana n'aguma n'akola time netuuka neggwako nga n'okurinyiwangako ng'omwana yagalana taagala renewinga contract naye bakweka passport ye bakweka ebimukwatako ne bagamba mukulu ojjajje renewinga lwa mpaka naye nga bambi abadde takolaki abadde tayagala omwana n'akola ya in ya out nga tomusasula abebuwe olwooza baba bagenda bbaawo batya akadama basinga bazaala abaana ave Uganda nga nze kulabirira mwana we kyekimutute ebweru nabonaabona naye kati gwe n'ogaana omukolaki omusasula era olunaku olwaleero bakadama beekyanze bavudde mu mbeera ne batabuka era anytime now ebipiira ndowooza obiraba bagenda kwokya buli kiramu ku Pejan Media TV tetujja kuwa buli update egenda maaso mu ggwanga likinga commentinga subscribing.